Na jemu sinzi lo kubeda nga mgobedero mkuto kwa Ugandan lifestyle. Sega mwere shidiki ya manyaga angi. Kati, waluwa msao, ya gena maso no kubeda nga ajamu olubuto ruo muwala. Ila iwa debi mwono nekede. Ni wankuba denti, asindikidwa, eruzira kome unge na kuzo mwezi tano, mwezi ogwo mwenda na hii tebinagwa. Erasmus Mande miaka ana mwena ononono nga ine dwaliro eria domain lisangiwa side zawe nankulabye mu division yerubaga eri mu rubaga north. Yes, nankulabye kati mu mbeera bwetyo omulamuzi Amon Magezi ono yageze maso n'okubeera nga musindika kwa limanda namugamba nga tezinnawera nnaku z'omwezi ttaano omwezi ogujja ogwa September sigenda kuddamu kwagala kulabako. Kati ono kigambibwa nti waliwo omuwala amanyikiddwa nga Maclean yali lubuto n'agenda mu ddwaliro lyono era n'amuwa eddagala eryagenda maso n'okubeera nga lijjamu olubuto lwe. Omuwala oluvannyuma lw'okukitegeera nti olubuto lwe luvuddemu yagenda maso n'okwagala okugezaako okwetta. Yanywa obutwa n'akola n'ebikolwa ebirala ng'alaga obulamu bumutamye. Kati mu mbeera bwetyo olw'okuba nti nno omusawo oli yakola ekikolwa ekitakkirizibwa mu ggwanga erya Uganda okuggyamu olubuto kive kibi era waliwo etteeka eritakikkiriza. Kati basobola okubeera nga bamukwata annyonnyole lwaki yabadde agezaako okuggyamu oba lwaki yajjamu olubuto lw'omuwala ono Maclean. Kale bino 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 nono abyaliwo mu January wa 2023 nakoze omwezi 28 era omusango gwagenda maso n'okubeera nga guteekebwa ku file number CRB 1083 kasaze 2023. Kale byebyo abasawo mwegendereze mujjamu embuto olina akulagani n'olw'emyezi omusanvu alupa mwana namusensebula n'alugjamu buno bumwezi gumu ebiri esatu makerenda nga luvaamu naye munnange ebintu ebyo ebiseera ebisinga si birungi. Newankubadde abakyala bakola ensobi naye kanga ng'omusajja gwafunye ate talina buvunaanyizibwa akyuse mu mbeera n'abalabalamu obulamu bwe obuteeka mu matigga ajeemu olubuto asinga naye ate oli omwana akubeera munda munnanga aba talina musango teyaliiyo nga mwekwana n'olw'ensonga eyo abaana ba gavumenti oba olina okukigumira n'omuzaala kubanga teri yeetaba mu mazina ga nkima ng'atya emikira omukonako. Kale byebyo nze Ssegawa Murishid mbaagala nnyo yonna gye musinziira.